po jako akawuwo. This hospital is the only orthopedic area. Je buvuddeko omuganya mwamba gwawaguzanga guno gwaleka gusaanyizaawo eddwaliro lya Kirembe Mines Hospital nga n'abantu abasoba mu 1,200 basigala tebalina wakusula. Embeera eyo yayongera okubijja mu bitundu bino olw'abantu abaali tebakyalina kyakulya olw'embeera ya COVID-19 ate amatabagano okusaanyaawo n'akatono ke baalina mu nnimiro ko n'ebintu ebikalu omwali engoye ensimbi olwo nno ne basigaliraawo. The other time it was equally bad when I came with the Prime Minister. The silt had gone to some of the ceilings, but the boulders again were there, but they were not as big and as many as they are now. Wano nno omusumba Kambale Kibira wasinzidde n'adduukirira abantu abakosebwa mu mbeera eno n'obuyambi bw'emmere ko n'engoye. Numanya kurungi ngu turiyo mu coronavirus konkako nitukunitaba akasese tutirwe amizi mahango ag'omugyera muhango munonga omu kasese yona gwacwa ebintu byona gwacwa amazu g'abantu gwasisirwa roitiri ya Kirembe n'abantu abaindi birikiro mu maka gabo kagasisikire gacwekire mwene twenka dayisisi nizaha mu izina lya dayisisi ya Kasese okabantu abarukutura aha. Ono asabe bannayuganda obutayongeza muwendo gw'abintu mu kiseera kino kubanga abantu bangi abalina obwetaavu ng'ate tebalina nsimbi. Twabareetera abantu abaana abakikuru n'abagurusa bali aha n'abakazi ab'endenda twabareeterako okulya kake. Buli famire twaderekera kiro 3 z'ebihimba na kiro 10 z'akahunga akakasori. Bo abamazima Millers Kirembe basazeewo okuyamba ku bantu nga babasalirira ku muwendo gw'akawunga nga kati kiro bagibaweera ku 1,800 we basinzidde ne basaba n'abalala okendeeza ku nsimbi. Yatuguza akahunga aka n'omukristo wetu mulungi ntumwesiga kandi buli kiro y'akahunga yatuguza siringi 18 ninkusiima munonga Stera ngategire kureba ngu notarabezi yombwira bibi abantu abana baserera amagoba konkiwe wagezo korangu notuguza kahunga. N'ab'ekitongole ekivunanyizibwa ku bisolo ki Uganda Wildlife Authority mu kitundu kino badduukiridde abakosebwa n'obuwunga obalirirwamu obukadde 5. Actually have supported the community with the food items. The issue of fuel wood, we are yet discussing it with the office of the Chief Administrative Officer. Bakanyama okuva mu kibiina mwe beegattira Umbrella for Uganda Bouncers Association WUBA bavuddeyo ne balaga obutali bumativu olw'obutafiibwako mu kiseera kino nga tebakyakola. Ffe bakanyama ba Uganda n'abamu tulaba twali bakanyama n'okusinga bwe mutulaba tukoze kubanga tufunafuna kyakulya tusaba Mama Fiina nubuna kulaba ku TV baka kusipaka ngo okusuda obuma bwoti n'olaga nti wabusitula ngo ina n'amaanyi agalidde. Bano bagamba nti emirimu gyabwe gyali ejja kukuuma bakungu ku mikolo eminene ebivulu wamu n'emabaala nga wetwogerera byonna byaggalwa ne basigala nga tebakyayingiza wadde ennusu kyokka nga balina ebyetaago. Tetwetaaga kiri kimu kawunga na bijanjaalo tewaliwo kintu kirala kyonna twagala kawunga na bijanjaalo bano bakanyama balina abagagga bali bakumibwa bakanyama mwenna muli eyo mutudde nemulowooze ku basajja abaali babeera nammwe abaali babakuuma mubalowoozeeko. Basabye gavumenti okuvaayo ebawe kawunga n'ebijanjaalo nga bwezzeekola ku bantu ab'enjawulo. Abagabi b'obuyambi mwena muveeyo mutuyambe muyamba bakanyamba ba security bakusaze bonna bali mayimba beebase tebakyafuna kakulya bonna bakozi baweddewo muyambi abantu banyi muyambi abayimbi. Bano basabye omutegesi w'ebivulu balamu okubajjukira mu kaseera kanako okusoomoozebwa ke balimu wamu ne Mama Fiina balabenga bafuna ekyokulya. Twagala naffe mutudduukire mutuwe emmere tukoze tuweddewo tutya na buyambi bonna tetaaga kintu kimu kyokka twagala kawunga bijanjaalo nga mutuyambe nga bali musogo bapaako. Batiisiza okuva mu mbeera singa tebafiibwako mangu nga bagamba nti tebayinza kufa njala ng'emmere eri mu masitoowa tewali agirya. Tuli mu bulume bw'amaanyi emirimu gyonna bagigawo nawe okimanyi. Kati tutunuulidde ggwe ssebo otugambe nakumeka muganda wange singa tebatuwa mmere okyogenda Robert Kule yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Nekyabulumi nnyo okukolera nti kiro bagitonda 5 10 4 ey'akawunga.